datvtpdte tuba tukuleetedde update ezigenda mu maaso mu ggwanga nagamba subscribe nga wegate community y'abantu abangi abewaayo okubanga bafuna amawulire agenda mu maaso mu ggwanga onyige n'akaakadde oleme kusubwa bifa mu ggwanga naye nga olunaku olwaleero bishopu omunene mu ggwanga uganda akwatiddwa mu bwenzi era ne basaspendi nga emirimu gye egyekkanisa omukulu ono rchbishop stanle ntagali nga ono bishopu yeekoleredde erinnya okubeera omu ku ba bishopu abamaanyi mu ggwanga ebbaluwa bakuntumye eyavuddeyo ng'egamba bweti nti it is with a very heavy heart that i inform you that my predecessor retired archbishop stanlyntagali has been involved in an extramarital marito affair with a married woman which he has acknowledged hmm? nti omukulu ono eh? baamukwatidde mu bwenzi era omu bwenzi obwe baamukwatiddemu yalese mukyala wewaka n'agenda Na neyeebaka n'omukyala omulala obulira era kigambibwa okuba nti this adultery is a grivious beteroyo on many levels retired archbishop stanule ntagali has, been, has betrayed his lord and his savior hsif ntherarriage nga bavuddeyo ne bagenda nga bakulambika nti omukulu ono obwenzi bwe yakoze alidde olukwe mumukyala we kubanga ekitiibwa kyabadde nakyo mu kanisa yaba angilican kibadde ky'amaanyi okutuusaye okuvaayo n'agenda yeebaka ne mukyala w'abandi owulira okuswala okwo era kigambibwa okuba nti alidde olukwe ne mukatonda we oyo eyamuteekawo kuba ngaaweereza abantu naalya n'olukwe mu bantu bonna abakristaayo era kigambibwa okuba nti omukulu ono abeteraans oba alidde olukwe mu office ey'obwaba archbishop era church of uganda eweza abantllioeweza abantu 3 millions members wano mu ggwanga uganda yonna yonna eswadde olw'omukulu waabwe amanyiddwa nga bishop stanuly ntagali okubanga yebasenemuka abandi era nga omukulu onoagamba i have infomed retired archbishop ntagali that he is not pemitted to perfom any function sacramentaly nti takkirizibwa kubaako mirimu gyakola egyo egyokusembera saawa zino takirizibwa kubanga si mutukuvu ate takkirizibwa kubuulira era takkirizibwa kubuulira mu kanisa e agambye represent the chrch of uganda in anyway antil fther notice ono mukulu we amanyiddwa nga kazimba kibishopu kazimba, kazimba. Yeah, yogera you know. hmm? as well as bino <clears throat> nagamba nti affected omukulu ono nagamba nti akaseera ketulimu si kangu eh? naye twewaayo kubanga tulaga obwerufu hmm? ng'abasumba eri abo abantu abali affected naye ate omusumba omukulu mulabe ebyakoze usegeera ebintu bingi nnyo uh, dr stephen eh, samuel kazimba byayogedde ng'ono reverend asingako uh, ku stanule entagali naye ate stanule entagali erinnya abadde asingako erinnya abadde akozeryamaanyi mu ggwanga naye ebintu byeyakoze ebyo tebiriyo okubanga yalesewo mukyala we nagenda neyeebaka ne, ne mukyala womuwani wo omuntu omulala ate ngaakimanya oyo mukyala mufumbo ate nga n'omusajja y'omu kubatwala ekkanisa ye uganda so ensonga ng'ezo ffetukuwa buli guliro eligena mumaaso mu ggwanga era bamuyimiriza oba bamusasipendinze okuba nga akola emirimu gyobusumba like nga commenti nga subscribinga